Waliwo ebintu bye tukola mukwano nga tulowooza nti tukuuma mukuume kumbe tutamutte era singa ogenda maaso ng'obikola omwagalwa wajja kufiirwa feelings omunoonye nga takyalabika ne bw'omusindikira message nga taziddamu feelings zaafa olw'ebintu bino kati bw'obanga obikola birekera awo sooka okebere okukka emabega mu relationships zozze ng'obeera nazo bw'obeera nga wali obikola kati kyusaamu relationship empya beera muntu mupya bw'obanga oyagala omukwano ogunaawangaala ebintu bino tebibeeramu oba oli musajja oba oli mukazi mbabuuzaako mwenna mikwano gyange amannya gange nzerukomwa Jonathan bwe guba gwe mulundi gw'okusoose nkwaniriza nnyo ku Jack Online Ministry kati no teweerabira okusubscribinga okoona ne kadaako gw'ajja osookanga okufuna vidiyo zaffe ez'olwokubiri awamu n'olwokutaano katutandikirewo Welcome back to Jack Online. Ekisookera ddala obulimba teri muntu yenna ayagala mulimba oba musajja oba mukazi yogeranga amazima Bayibuli etugamba nti amazima ge gatufuula ab'eddembe bw'oyogera amazima yadde makyamu ky'ekisinga okuba ekikulu oba wazaalako mugambe nti nazaalako era nina abaana bwe bati negwe bw'oba ng'oyagala omukuuma kati n'okweka abaana bo bw'ali kizuula mu maaso eyo nti nno wamulimba oba bw'oli yagala okwogera amazima ajja lekeraawo okwesiga omukwano tegujja kuwangaala kubanga ekintu ekitandikirwako ekikuuma omukwano buba bwesigwa oba nakwesiga kati wabanga tasobola kwesiga omukwano ogwo teguyina future ekyokubiri okukema endobeso n'ebirala byonna ekyo kiraga nti nno tomwesiga bw'omusindikira abantu abapya bamukubira amasimu bamusindikira message bagenda gy'ali mbubakebere oba akwagala oba takwagala ebyo nno bitta omukwano nga ggwe bw'oyagala akwesige naye bw'atyo bw'ayagala omwesige tonsindikiranga message mbu nkukemera omwagalwawo mbu nja kuwaayo ssente ebyo sibikola wabula ky'oba okola gwali ku YouTube kebera wansi mu description box eri wano wansi kafaana bwe kati bw'okakwata okagenda kwebikkula wansi ntaddewo link za video 3 link esooka engeri gy'oyinza okulabamu omuntu akwagala nga muli ku online video ey'okubiri engeri gy'oyinza okukeberamu omuntu akwagala nga temuli ku online video ey'okusatu ebibuuzo by'oyinza okubuuza omwagalwawo olaba oba akwagala oba takwagala gwe kennyini gw'alina omwezuulira so si muntu mulala bw'osindikayo omuntu omulala omukwano gwo gugenda kufa yadde mwesigwa yadde akwagala ne gugenda kufa kubanga tomwesiga ekyokusatu okumuwaana n'omusukkulumya ekyo kyali omulaga nti ali perfect buli muntu yenna akimanyi tali perfect okuzzaamu omuntu amaanyi kirungi omulaga nti omulabawo kirungi naye ate tomusukkulumya nnyo kubanga bw'omulaga nti atuukiridde nnyo nga ye akimanyi nti tatuukiridde afuna endowooza nti bw'oli muzuula nti tatuukiridde ojja mukyawa kati kyakola atandika okuddukako mpola mpola nga tonnaba muzuula nti tatuukiridde neggwe muwaana omulekawo ku ddaala lye waakoma omulage nti no tali perfect naye ate osobola omwagalirayo mu butabeera perfect bebi nkimanyi tosobola tuukiriza byonna naye nze nkwagalirayo nkimanyi nti toli perfect naye nze nja kukwagalirayo ekyo kyayagala naye tomusukkulumya nnyo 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 mulaga nti naamanyi byonna era atuukiriza byonna awo ayinza okukukyawa ekyokuna obutamulaga nti omwagala ekintu ekikwagala naawe okisembeza naliko omulunzi naye ng'ente ekwagala naawe ogisembeza nnyo embwa ekwagala naawe ogisembeza nnyo bw'obeera n'abaana musanvu naye ne wabeerawo akwagala ennyo nnyo nnyo yadde bonna gw'abazaala ono akwagala naawe omusembeza bw'obeera ng'olina akasenteko gw'osooka okulowoozaako gw'otwala mu ssomero ery'ebbeeyi kubanga akwagala naawe omusembeza omuntu bw'olaba ng'akwagala akoze obukodyo bonna bonna n'obulaga nti naakwagala nga naawe omwagala naawe mulage nti omwagala tomusukkulumya nnyo ekyo ky'atali naye ku eyo levo gy'aliko kw'oba omuwaanira bw'abanga ayinako ky'akoze musiime ate muwaane bebi kyenva nkwagala butuufu oli wanjawulo ku basajja abalala oba ku bakazi abalala teri mukazi yenna yandikoze kintu kino nga bw'okikoze ekyo kimuzzaamu amaanyi kimulaga nti omwagala naye bw'olaga nti tomwagala ng'omwewala tomuwaana tomusiima ajja ku dukako ekyokutaano okulemwa omukkiririzaamu omuntu bw'abanga ayinako ky'akola
muleka chikole achimalilize oleme musembia vayo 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 jabionu na bononyi kastabe nanga tesora chonona muleka chikole achitukilize atomu wane atomu zemu amanyi sosi ojabionu na katuite makanika abisobola obanze kanchikole awobero musembia mukwano muleka chikole atina dala abasajja bagala nnyo kuzula amageza amapya oba to figure out something agament kino nze nkizudde oba kino nze nkiterezeza emoto kanji kanise obange entebe mwajimenye kati ye najizzaawo awulira bulungi muleka chikole akimalirize omuntu yenna kasitabaako kyakola soko muleka chikole akimalirize okujjako bolaba nga agenda kwonoona osobola omugambako mu ngeri ennungi baby watya we tukozesa amagezi bwegati watya singa tukyusa mu ne tukola bwetuti kiri kitya kati bwakukkiriza awo kirungi omuwabule kubanga akkiriza amagezi go negwe bw'omusembya obusembya tuyite makanika gwe ebyo tobitegeera obanze kanchikole awobeera omusembya tomuzzaamu maanyi ekyomukaaga okwefuula ekyo ky'otoli omukazi omugagga asobola okugenda n'omusajja omwavu kasita abeera ng'ekyo kyali ddala kyekyo kyali okusinga okugenda n'omuntu eyeeyita ekyo ky'atali kungulu alaga nti mugagga naye ng'ekituufu omusima munda mwavu beera ekyo ky'oli era omulage nti nno kye kino kye ndi akwagale nga bw'oli ate naawe omulage nti omwagala nga bw'ali ate ggwe omukazi olw'ensonga nti nno bagamba nti omuntu omulaga nti omwagala nnyo kati waakusindikira meseji olaba ng'oyagala ogiriplayinga naye ne weekuuma noga asijja giriplayinga kansooke nnindeko nja mulipulayinga meseji ey'okusatu naye kennyini abeera akimanyi nti weefuula ekyo ky'otoli beera ekyo ky'oli bw'obeera ng'onyiize mugambe nti bebi wanyiizizza ku nsonga eno bweti ne bweti akwagalireyo don't pretend don't fake yourself ekyomusanvu kino kikulu nnyo naddala singa obeera oyina essuubi ery'okuyingira mbufumbo oba ng'oli mbufumbo kino kiwulirize engeri gy'okwataganyamu ebisoomooza omuntu ng'akoze ensobi odiiringa naye otya akantu katini okazimbya n'oteekako amayembe n'oteekako amagulu n'okasiibako n'okasulako n'okamujjukiza mukwano tonnaba kwetegekera kufumbirwa kubanga ensobi nnyingi nnyo ezijja okukolebwa n'okusinga eyeemu leero akikole n'enkyakiddemu nga si mwetegefu kwenenya onoodiiringa naye otya owulira otya ng'okoze ensobi ey'amaanyi ennyo neera nga weeraliikiridde omwagalwa wo n'akitegeera naye ogenda otutuukayo n'agamba mukwano nategedde kye wakoze naye ensobi zikolebwa bantu nkusonyiye n'akiwewula olubadde olusozi olunene olw'amaanyi n'alugonza n'aluteeka wansi ne mbeera mu mirembe kati yiga engeri gy'oyinza okukkakkanyaamu ensozi ezibadde ennene zikke wansi so si kugeza busozi butini olufuula olusozi olw'amaanyi ensonga ebadde entono ogigaziye ogiteekeko n'ebiwawaatiro obeera omusenda busenzi manyi nti olumu kibeera kiruma naye yiga okuwewa ensonga oba yiga okuyiwa amazzi ku muliro y'engeri gy'oyinza okukuumamu omukwano gwo ekyomunaana bonus point naye nga tetunnabagenda mu kyamunaana kansooke empisewo kino bw'oba ng'oyina ekibuuzo kyonna kye wasanga ng'osoma bayibuli nga toyina muntu mukulu mwoyo wakibuuza noonya ku whatsapp namba yange eyo obeera mugumiikiriza ate tokuba ate era bw'obeera ng'oyina ennyonta ey'okuyiga bayibuli neera beera ng'onoonya ku whatsapp namba yange eyo tuyina groups bbiri emu eri abo abakozesa wifi endala eri abo abakozesa data zonna groups mwendi kati nobeera ng'onoonya ku whatsapp namba yange eyo tubeere nga tuyigira wamu okusoma bayibuli ate era katonda bw'abeera ng'akikutaddeko okuwagira obuweereza buno ŋŋamba mbyensimbi beera ng'okozesa airtel money yaffe ennamba yeeyo tujja beera basanyufu nnyo era mukama akumpeera omukisa eri abo bali ku MTN osobola okozesa MTN yeeyo naye si yakubako ate si ya whatsapp tujja beera basanyufu nnyo twetaaga okugulayo laptop amu ne kamera mukama akumpeera omukisa ng'oyimiridde naffe kati nno ekyomunaana obutasiima abagagga abasinga obungi bensinkanyeeko benneegomba butuufu bakkakkamu basiima omuggulirawo oluggi n'akwebaza n'agamba weebala okunzigulirawo weebala okunnyambako ku kino weebala okunjoleza ku mmotoka naye ggwe bw'oba nga tosiima akadde ako akatono kakuwadde okubeerako naawe okunyumya naawe naye ggwe onoonya by'atakola tongulira kino tompa kino naye ali naawe kati sooka omusiime weebale haaga gy'ompadde weebale kunjagala weebale kulera baana weebale
webale kuwerera abaana, webale kola kino okusinga okunoonyanga ensobi. Bw'obanga onoonya nsobi ojja musindiikiriza, ne bw'obeera ng'osiima akatono kakola ojja musembeza. Nkusaba ontekere wansi mu comment section biki omuntu by'ayinza okukola ng'omwagala n'olaba ng'akusindiikiriza n'olaba ng'omwetamiddwa oba ebyakwawukanya ne exwo, bintekere wansi mu comment section. Oba oliawo omuntu omulala bw'anaasoma comment yo ng'abadde abikola ajja lekeraawo bikola asobole okukuuma omukwano gwe. Mwebale nnyo okubeera nga mulaba video zange, amannya gange nze Rukoma Jonathan. Teweerabira okusubscribinga, okona kadaako, okusharinga, okulikinga. Mbagala nnyo. Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu. Tuddemu ku nnaku olw'okubiri n'olw'okutaano. Mbagala nnyo, bye. Don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.